السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هجت شانية عندي مبارا وانو كشيني كمسجدي تبقى صالة الجمعة مسجدي ينو ياليكو incident مزي وفي يونو غوالابا غوالابي كتابي كالي فيرو مبادي نايي نجوكيدكو نايي مانيي نبوي نكوبيدي نتوغيدكو نايي na munde tera ira ndi naye wano ne muzeyi yagamba embeera si nungi n'ekyateesa nti babanga bamufunidde boda mutabani we wali asobola okumuvugira n'abanga asobola okumuleeterangayo ekikumi olunaku n'atebenkera naye ng'embeera ye si nungi muzeyi babanga bakufunidde ka boda nga bw'ogambye kasobola okukutebenkeza n'obanga osobola okubeerawo bizni rahmani kama embeera yetali nungi ekikole kyakoleddwa tekyabadde nti oba kigendererwa oba ki tewabadde na kigendererwa kibi kyonna jasi bambi mashallah okay hajati mwami yono n'olwekyo nsaba ayambibwe mu mbeera yonna ekirowoozo kyekyo mwanyina yakituwadde wana gandi babanga bafunidde ka boda mutabanyi wasobola okukavuga tekyabadde kirungi ekikolo ekyabaddeho tukivumirira ng'abasiraamu n'obusiraamu okutwalira awamu kyosaba allah saba allah wekitiibwa atumalire inshaallah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.